Gravity Omutujju omukujjukujju, mbeera ku Ewaffe Uganda. So nawe subscribinga ku YouTube channel eyo olabe ebyakabi byonna byonna kyekimu. Eno ewaffe tulunda, tuvuba, tulima, tubaza, twanika, tukuza. Eno ewaffe Uganda, muganda nge bwe tuba tukikuba. You don't know, oli waffe Uganda, ewaffe Uganda, mu Uganda tubakuba Luganda. Blessings. You don't know, follow, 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 like, eh, eno ewaffe Uganda. Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Katugendeko mu ndobeso tulabe munnaffe, naye nga tewerabira ekintabuli ky'omwaka kigenda kubeera wali mu kisaawe eruweero. Mujje twerobese, mujje twetege, mujje kinaaba wali. Kwetega. N'okwetega mwekuli. Hello. Hello, nze bampita Mukunja wa Beat FM mu ndobeso, waŋŋambye nkukubireko. Yes, sebo, nze naggayo kunkubirako. Webale kunkubirako, mukama wange. Nkale sebo. Gyebale tuweereza. Nkale. Kakati nabadde n'ekizibu. Nina muwala wange. Ya ennaku zino yagira n'asoba. Naye mu kusoba ne mubuuza, mu kumunyigiriza nga amaze okufuna olubuto, mubuuza ani yakusobya. Aŋŋamba omuvubuka, n'amuŋŋamba nti muvubuka gundi yeyamusobya. Naye omuvubuka mutuukako, omuvubuka yeegana bwegaanyi. Kati yatandika muwala n'okwepangisiza, n'ava ewange nabeeranga naye awaka omuwala wange. Nga buli kaseera mba naye, naye mulabira nti asobye. Kati omuvubuka, omuwala yeepangisiriza, naye kati omuvubuka amwegaana. Anti kakati muzeeyi, ogambye okusoba, kusoba sikutegedde. Yafuna olubuto. Nandigambye olutatuukiridde. Kuba yandifunye olubuto omuntu nga tamwegaana. Naye kakati gwe omuwala oyo gwe yakulaga, gwe okakasa ota nti ye mutuufu? Babeeranga nga era omuwala agamba yabeeranga batera osisinkanamu obwa babiri. Omuwala yennyini ye yabyogeranga. Ew'omuvubuka, ewaka w'omuvubuka. Nti basinkaniranga waka wa muvubuka. Kati ki kyobadde oyagala, muzeeyi? Mbadde njagala tulobese muvubuka oyo, tulabe oba ddala olubuto alumanyiiko oba nedda. Kakati bw'aba talumanyiiko oba bw'aba alumanyiiko, tukole tutya? Bana balumanyi, alaba amagezi oba tunaalaba bamukwata, kumusiba oba ku oba bwe binaagaana tunaalaba oba tulugyamu, tukole ki, aye tunaakola ki? Anti gavumenti tekkiriza kugyamu lubuto, era bwe mulugyamu ne babamanya bajja kubasiba. Kituufu. Eh? Kati ssebo, njagala nti kunyigiriza asooke mmanye nti yennyini omusango gy'ali. Muzeeyi, Wangita. olabika emyaka gyammwe mwajjangamu embuto, naye kakati gino egiriwo kati w'olukwatirako wadde okirowoozaako nti kandugyemu, osibwa. Kakati onyambye otya, munnange? Anti kakati bw'omanya amateeka gakole ogwago. Kale. Naye Nyamba. ogamba okulugyamu Tunoonyereze. ojja kuba ate omenya mateeka. Nsaba onoonyereza oyongere okunkakasa, kasita olaba nti alumanyiiko, tulabe ekyokukola. Anti kati muzeeyi, beerako n'amukuwa n'oyogerako naye. Kandabe, kambeereko mpulire byayogera. Nanti mbuuza, n'amukuwa n'oyogerako naye? Okwogera naye, nti nja kwogera naye nga mpulidde byayogera, olw'ensonga nyongere omuga nti kati wali weegaana kimulumirize. Kale beerako, tovaako. Kale. Beerako. Wendi, ssebo. Beat FM, kitabuli ky'omuziki ekisinga. Dakika 18 zezaketa ku ssaawa 1. Sirika. Hello? Sekitoleko. Hello? Sekitoleko. Wangi, ssebo. Oli otya? Ndi bulungi, ssebo. Ah, Sekitoleko, si mu bubi. Wangi, ssebo. Si mu bubi. Ye, ssebo. Nze ndi chairman wa LC. Oli chairman wa LC, mpulira, ssebo. Mbadde saagala bintu bino byeyongereyo ku level eddako. Mpulira. Ah, waliwo omuzadde Ebiki by'ogamba okweyongerayo? Waliwo omuzadde andeetedde wano omusango nti wafunyisa muwala wo olubuto n'olwegaana, kakati n'omuwala gy'asula yeepangisiza, talina buyambi, agezezzaako kunoonya muteese omuwa obuyambi toyagala. Nkuwulira ogambye akuleetedde omusango ogwaki? Nti wafunyisa muwala wo olubuto n'olwegaana, kyokka ye talina buyambi ate n'omuzadde talina ssente zirabirira muwala. Nkuwulira. Kakati ayagala tubyongereyo ku kkooti, poliisi. Kati nga nze owa LC mba nkukubira Ssekitoleko ojje twogere mu bulungi. Nze twogere mu buntu. Ssebo. Ssebo. Ssebo chairman. Wangi? Omukazi gy'agamba nze sibimanyi, simanyi na kyakukola. Omuwala neesibyeko oyo gw'ayogerako, nze olubuto si lwange. Naye nga gwe omuwala wali omwagaddeko? Olubuto yayogerako olubuto si lwange ssebo. Kumwagalako nali mwagaddeko, naye olubuto lwagamba si lwange era sirumanyi. Ate bw'oba wamwagalako omuwala ogamba otya nti olubuto ate tolumanyi? Ate lwange lutya? Omuwala oyo we namwagalira, kati kansooke nkubuulire. Omuwala oyo okumwagalako namusanga waabwe. Owulira? Namusanga ewaabwe era okubanga abagenda mu mukwano twali waabwe emmanju mu ttoyi gye twali. Owulira? Tuba tukyali emmanju kati taata we. Taata we ajja awulira enswagiro. Wajja awulira enswagiro ku ttoyi. Kati ng'atambula ati nemulengera, kati mukumulengera nze nenkola ki? Nenfubutuka. Ssebo tubuzaabuza, kati ebyo bikwataganira wa n'olubuto lw'omuwala ate lwe weegaana? Kati nkuwulira enswagiro yankanga nenziruka nga simaliriza. Nadduka nga simaliriza. Kaakati olubuto lwagamba nti lwange nalumuwa mukunkanga oba bwe neekanga n'alufuna. Mpulira nze nnemereddwa, sijja kukulimba, ekyokola kimbuze. Kakati bye biki ebyo by'onyumya? Nze sibitegeera. Yankanga nga sinnamalamu kagoba. Owulira? Era mukunkanga nenziruka, kakati olubuto lwagamba yalufuna ati. Ssebo tombuulira bintu ebyo. Jangu mu lukiiko lwa LC tubeeko kye tutuukako. Ssebo sisobola kujja eyo, ekyo nkubuulira amazima, sisobola kujja oba banoonya kunsiba oba kukola ki, sisobola kulinnya kubanga sisobola kukkiriza kintu kye simanyi era kye saakola. Kintabuli ky'omuziki ekinsinga ku biiti mama. Kale musajja gwe beeramu amagezi amatono, ogende otuukirize obuvunaanyizibwa bwo. Toddamu kutubuulira ago gaboozi Abasajja bangi kitutuukako. Obuzibu bw'abasajja. Natuuka ku ntiko ya mukwano tolina gamba mu ndi lubuto. Obuzibu bw'abasajja buli wamu mwagala mwesimbewo, buli wamu mwagala mwesimbewo oba mwaba. Kati oyisawo kinakacwa sinakitegeera. Kuba kakati wuliriza ono, buli wamu mwagala mwesimbewo, mwesimbewo, mwesi. Omusajja bamukanga. Bamuka nandi kakati bwe buzibu bw'Abafirika. Gw'olowooza nti agazaala gajja tebannakkanga oba gajja omaliriza. N'okutandika kusobola okugaleeta. Oli ye nannyini gwe yamanyi yakugambye bamukanga tegannajja. Agenda atuukirize obuvunaanyizibwa mutuggyeko akajanja. Ensisimuka ennyuvu buli ku makya. N'omukunja Nakacwa n'Amooti. Mesajja y'omukwano gwe yatuuka. Beat Fama. Ekintabuli ky'omuziki. Ekintabuli ky'omuziki. Ekisinga. Mukama Yesu. Abansanga nga mpiseewo nze tonkanganga Nakacwa. Ye bannange ne nkusanga ng'oyimiridde ku lusebenju lw'enju yange. Ogamba ugambi muzeeyi sijja mukanga ajja kumenyeka okugulu. Atya. Ndeeta muguwa. Bw'oba otuse ku ntiko y'omukwano omuntu nakkanga, tosobola kubona maanyi gafubutuka. Gwe nga ani ayogera? Obanga kikoko kizungu. Bamukanga. Tuba tukkiriza. Anti kaakati mwe abasajja mwekaza bwekaza. Kubanga agazaala gasobola n'okujja nga tonnaba kugamba nti ng'ekikoko ekizungu. Kati ayinza okuba ekyasooka nga kye kyaleeta obuzibu. Nakacwa. Bwe bakkanga be. Ffe abasajja twemanyi. Anti basobola okukanga. Oyinza okulindigguka ennume ekigobe. Naye kati nga tebannakukanga ki ekyaliwo? Oba okanga badde. Wangi? Oyogera ne Ssemakula musajja DP Buweke. Ye ssebo. Oyo omulenzi yeekwasa bwekwasa. Okakasa. Yatuukiriza emikolo. Bwe bakukanga wabaawo omulimu awo. Amanyi lwaki asese? Agalengera Mukunja. Saalongo Mukunja. Wangi. Mami Nakacwa nkwagala nnyo n'amooti. Ye nnyabo. Nnyo mulongo Medi Nakaseeta. Naye bannange. Kiri ku bbiiti. Naye ate bwe ntunuulidde bambi omusajja baba baamukanga. Mami Nakacwa tompakanyizaawo. Aba mutuufu omuntu naakukanze banaye naye naye akukozesa. Naye akukanze waakozeewo ki? Ayinza osanga ng'oli mu makati ga mikolo ekintu kyonna kyakyenkana kyawedde dda. Naye anti naye ayogedde nti yali tannaba kubaako waatuuse. Omuwala ayinza okuba yalina abantu babiri. Togaana kati abakazi baye no Nakacwa. Wamma we bakanga wabaawo omulimu awo. Kakati labayo mulunyu mulongo omuzimu kaseegu tegupima nti oba kakati ntuuseko mu makati naakatandika oba onkola nti genda otuukirize obuvunaanyizibwa bwo tuggyeko Nakacwa akajanja. gwe oli muwala tomanyi naye ffe abamu twakyali kituuseko Nga simu kiki? ebiri, amazima nga tewaliwo waaka. Abasimusimu bali kutuweereza naye era bwe busiru bw'abaana abawala kati oli akuzisa emmanju ku toyi ya kitaawo osuubidde toyambadde tokoze eki tayambadde tokoze takoze eki kati gwe osuubidde obuvunaanyizibwa bw'omwana n'abufuna era alina kukola ebyo byagufukuta mbu si wange si wange simala si wange naye sinamalamu kagoba kati gwe sobose kitoleko weetereeze kuba omwana oyo ajja kuzaalibwa bamutwale ku DNA ojja kusasulira ebbanga omuwala oyo lyalaajanye ne ssente kitaawe z'ataddemu n'ebiseera ne stress zewamukuba baamu amagezi kiriza olubuto mukuze olubuto lwammwe mujjanjabe kuba gaali masanyu gammwe nze naalimo Katongole emasajja naye abasajja Bannange. Jjajja Ndobeso. Wangi. Mwebale tuweereza ddadi. Kale. Ono Balabasi wammwe ambasada w'Abalule Nakasongola gyendi. Naye omuvubuka oyo ayogera ekimuti ky'omukanga kyamuluma bulumi naye ng'olubuto lulwe. Okumukanga kye kyamuluma. Ate naffe abakazi tuleme kwefuula balayisi ne bw'oba mwana wa buwala. Omusajja atasobola kutwala wantu mukole ensonga z'obulimi n'obulunzi aba wa layisi. Mukunja. Ssebo. Bannange weebale tuweereza. Kale. Naye bannange omusajja mumuleke omuzeeyi yamukanga. Yamukanga bambi. Bannange bamwotera bw'agambye obanga ekikopo ekizungu era yali agenda mutta. Kale nno. Paaka. Wangi. Mwebale kuweereza. Kale. Namwoti omubalanguzi mwagala nnyo ne Nakacwa. Naye ssebo. Nze Gavana Tooka wano ekiruli wendi. Omwami akitegedde ndowooza omuvubuka yaki akunoonyereza amukwate. Amukwate. Kyentabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Farmer. Tujja kuddamu twongere tuteeseeko. Kirabika abantu endobeso message essimu zaaka bagamba nti Mukunja kino tetukitegedde. Omusajja naffe kyayogedde tukitegedde. Waliwo omusango ogwali mu kkooti Mukunja. Omwami yagenda mu nsonga z'obulimi n'obulunzi n'omukyala. Naye teyagenda kusima golodi direct wabula yakoma ku kirombe kungulu. Kaakati ku kirombe okwo kungulu golodi na kwegamba ekigambo ntya golodi n'abanga akulukuta naye n'akulukuta kungulu kw'ekirombe okitegeera. Kati bagenda mu kkooti omukazi agamba omwami ono yanfunisa olubuto. Sajja agamba nti yinza atayingira munda mu kirombe kufunisa nti olubuto nti DNA ekaabe. Bwekaaba nga yamufunisa ne bamugamba ssebo ne bw'oba kale oyise ku kirombe kungulu kasita golodi kasita obanga agazaala gazze osobola ofunisa omukazi olubuto. Simanyi n'amagi gammwe nago galinganga galina obugere bw'enfudu gavayo eno wansi mu kirombe ne gajja waggulu.